Defense and Internal Affairs. Na yenga batu gama, banange, tulino gende kala moja tukole report na ite wali sente, mulabye mutya, havaka ne batu kano gama, tibane tukozese kuzafe, bali tusasula. Ulide, ne komiti enda la bwezi kola, kakati temulina na sente zitambuza committees. Ate gwe no gama ntulinezo kutwala parliamentichi, enamba. Kakati echilala, nga tutunulida, e Kampala, ebisani ko biyabi kawantu, bafundireyo. Echitezi. Parliament yesubirwa mu budde buno okuteesa ewe bana Uganda ekiddako kubanga ebisaaniko kati bitandise bituse neno mukono mukono yayise ekiteeso nti Kampala eretewa ebisaaniko ennaku ssatu zaggwako bakyabireeta newe babiyiwa wajjudde ebimotoka bifiiridde mu kkubo abekyampisi babigoba abentebe babigoba e Kampala ekibuga kyonna kikutte bwe kiti ebisaaniko enkuba etandise otonya Capital City ojirese eriku emergency. Ngana jige na kuziba jona. Mulide. Edwaliro egundi ekomera lyeruzira na makomera amalala National Water ebanja prison bilioni 18 yagasaze kamazi. Abasawo abasibe batandise okulwala. Bonna bonabo parliament erino okubeerawo ebabulire ekyokkola. Mulide. Olwaliro we tuli wano. Electoral Commission yafulumiza kalenda yebigenda yafulumiza kalenda yokulonda era netandika nokola emirimu jo okulonda kuatandise kubanga kati basala zibaita electoral areas okulonda okuba kukoze eki kutandise bana Uganda babuza munatukolera koti ya gamba ngebule emyaka ebiri ekitone nnyo ngebule emyaka ebiri okulonda kubeewo Parliament ejja kuyisa amateeka agatereza mu mateeka g'ebyokulonda kubanga gana agaliwo gasangiddwa nga tegasobola kuvaako kulonda kwa mazima na buki na bwenkanya kooti yakisala dda yakisala musango gwa mama Mbabazi ekyo kisanja kiramba ne kigwako omulimu ne gutakolwa olwalere Electoral Commission efulumizza kalenda yokulonda era etandise n'okukola emirimu egitutwala mu kulonda kyokka iyo palamenti awo wegambidde nti affe tugenda kukyalako genda kulambula tugenda kukyalako era olaba bye bakoze biraga nti babadde ndabye wano ekiro kyeggulo basuze mu binu nga bali mu nguliko nga batiguka bali mu kubinu kama segere naye nga bwe bagamba bati abantu tibannange Parliament yegambi tetujja sobola kola mateeka gabya kulonda tewali budde. Bibiri byegambi byatata agamba tewaliwo sente za fees. Nena agamba omukyala ntegeka nze njagala kola pate ya kugabula mu wano kubataka mbawemuko. Olidde amasomero bagobye abantu. Ngeno bagobye omwana n'omwana omu alina mu P7 candidate. Tamu ya kusatu. Naye ngo nagandi Neda. Banange, tuludo kumanyagana. Waliwo mukolo gwo kumanyagana nga aba family. Tegeke mbaga. Nulide. Nenga abana bali mu senior 6 ba candidate batudde waka. Parliament yegamba nti terina budde butunula mateeka ga kulonda. Kyokka erina obudde obugenda okukyala. Kyokka ebintu byonna nga bye bagenda okwogerako eyo. Twabyogerako dda. Biri mu budget. Tewaliwo kipya. Nauli denga bogera okolo lugudo lwe kaluma omanyi bwetu abayimbiridde nnyo ne bateeka wa obu program obokogera ko kunsonga zeri nera ngo wulira nebye bogera banonya bichi banonya binonyi president na jam parliament ayogere president yakavu okogera eri parliament tuchatesa na kubya parliament tenafuna budde kutesa kukogera kwa president president bwayogera Lead of opposition ya mudamu. Parliament ya wamu netula netesa kuogera kwachi kuko speeches ebiri. Parliament enafuna budde kuogera kwa president. Neka tiate ya genze. Nadamu na ayogera. Nenga kuno kwetutanatesa ako kwe salira. Bilibi ya badda ayogere leri. Bagamant president ajja kuogera angeri parliament. Ngeteka buli parliament wene bange gula uo mwaka guwayo. Eyo gye bayita State of the Nation Address etegeeza embeera mu ggwanga eri etya
Nene baga ne president anasobola ngo kuogera ko ne parliament bwana bangasa bi speaker. Kakati kine chesalira ekiri mandatory temunna chimaliriza ne mugenda muwakula ebichi ebidala ngate bwawuliriza byayogereri byebyebiri ne mweno state of dachi the nation address kakati ebintu nge byebyejenjero byebyatuletedde mu parliament omwo mulimu olukiiko olufuga parliament baluyita commission olukiiko olwo lutulaka ababaka ba parliament abalonde nga bwe batula ne speaker ne deputy speaker ne prime minister ne leader opposition ne attorney general ne clerk to parliament ne balyoka bateesa ze bwetuti olukiiko olwo lumaze emyezi egiwera musanvu terutuula kakati ng'omuntu abuuza nti commission bwe bate tetuula ani yasazeewo ate otutwala eri era ani agenza otutegekera nga bano bukyanga ssenyonyi bamulonda tebamuyitanga ng'ate mbakiikirira mu parliament ate ffe botakyakolagana nabo kakati omuntu takyaso ne buli waayita yeekokkola ekibiina akyogerera amafuukuule naye ate yakiki yatukiikirira kakati wali engeri gyagenda n'ayogera oba byayogera aba abigyewa ate bwakomawo byajyeyo oba abibuulira oba abibuulirani naye n'ekikulu naye mu butongole naye abadde takiika kuba olukiiko lubadde terukolangaki terutuula neteebereza olukiiko luno olutatuula bakomishona tubawo omusaala gwa mwezi olw'okulutuulako kyokka ne bagamba nti tumaze emyezi musanvu terutuula twali tulowooza nti oba ssenyonyi yekka gwe batayita ne nabbanja n'atugamba prime minister lead of government business yakiikirira yaleeta eddoboozi lya gavumenti mweyo komishon naye nagamba nange tebampita kati nga tubuuza commission sooka otuuze commission etuteekereteekere yeesalewo oba ddala tusaana n'otambula okolaki tutambule oba ne ku bizibu ebiriwo tusoosowaze kiruwa ky'ova olaba bagamba nti tufuneyo redi yemu tugiwe biliyoni 3 ebuulire nga bannayuganda ebifa mu paalamenti speaker n'azikwata n'aziwa rediyo bagiyita maama bukedeya kati maama bukedeya ate rediyo ye ne si kibi ne maama bukedeya emukono ne bwenjagala ogikwata sigifuna mulidde kakati obuuza nti kati bannange ffe ab'ebitundu ebirala mu uganda twaza gwaki anyway tufuneyo ne spiya bagiwe ab'emukono nabo bampulire ku tiktok bino byonna byebintu abantu bye baagala twogereko bw'osituka mu paalamenti n'ogamba bannange twagala twogere ku nsonga zino ezigenda mu maaso nga bagamba tozoogera ba mp 1845 twasooka kusaba bannange twagala twogere ku nsonga zino ze tuwulira ze batwogerako mu social media nti wano waliwo okukozesa obubi ssente waliwo obukyamu waliwo ki ne batugaana ne tugamba katugende mu kawaayiro k'amateeka kagamba nti BMP 1845 bwe banaasayininganga ekiwandiiko ne bagamba nti ensonga eno tugiteeseeko ekwata ku commission tewaliwo bizinensi ndala yonna ejjagendanga mu maaso okutuusa ng'ekyo ekiteeso kimaze okukola ki oteesebwako etteeka bwe likola ki bwe ligamba twasayininga ne tuwaayo ekiteeso ne bakigaana okiteesaako tuwulira nti sipiika yawandiika ebbaluwa n'agamba nti ebyo bye mwagala oteesaako kooti yabisala dda tumugamba tuula mu paalamenti ekyo kitugambira awo otugambe bannange n'ensonga gye muleese kooti yagisala dda ate ye si yalina okitugamba yalina kuteeka bizinensi mu ddiiro omu ku bantu abalina obujulizi nti eno ensonga kooti yagisala dda n'asituka n'abuulira paalamenti mu kye bayita matter of procedure n'agamba sipiika munnange n'ensonga eno gye mwagala oteesaako wano kooti yagikola ki yagisalawo dda era n'obujulizi bwe buti musango namba gundi kubanga sipiika ye alinga mulamuzi omulamuzi ne bwakulabaawo nga bakubba tasobola kuyita n'agamba gwe obadde obba jangu wano nkusaliddegena mukomera okugyako ku musango ogwo contempt of court
okuyisa mukoti amachi amaso awo komula muzi wa kugambira ndi nnukubo nze nkukute era nkusibye oba nkusonyi oba nkulabudde ne kumisanga emirala tasobola kujja nti olwokuba mulamuzi nakulaba nagamba gwe wasegundi jangu wano usalidde ogwokufa naawe wateekwa okubaawo akolaki awaaba nolwekyo speaker wateekwa okubaawo omuntu amuvinga Parliament ojibuulira nti buno enensonga ba MP 1985 gye basayiningako mu butuufu yaggwa dda kkooti yagiramula kubanga Parliament tekkirizibwa kuddamu kuwuliriza nsonga kkooti z'emaze okukolaki okulamula which is true fenafena tukikolaki tukimanyi naye kati twebuuza ddala ensonga eno gye tuwogerako kkooti yagiramula fe abataali mu kkooti tulimanya tutya kakati nga waliwo ekiteeso ng'ekyo kiri mu ddiiro tonnatuuza abantu kukyogerako n'obaga nti mbaagala ggulu bwe batuuse eggulu omukulu n'akireeta omwami Ssekikubo n'amugamba nyabo nsaba kungayidinga ekiteeso kye twasayininga n'amugamba nti ebyo bireke bye Kampala saagala manyanga tuula naye ate we wafubutuseewo omulala n'agamba njagala tuleete etteeka ery'okulonda lead of opposition ate ye yamukkiriza ate so nga mu Parliament okuleeta motion omala nakuwa gye bayita motion okumuvinga gye bayita motion without notice oteekwa okulaga nti ensonga eyo nkulu nnyo bwetateesebwako ku olwo eggwanga likolaki ligwawo naye ensonga eyogamba nti leader wa opposition tumulonde tutya nkulu nnyo nga bwotagiteesezaako ggulu eggwanga lyabadde ligwawo so kati Parliament enkwata gyekwatibwamu eyo nonese abaka ba Parliament bangi bali mu kutya tebakyasobola kwogera era kakati abantu abaliŋŋaŋŋanzo tukesera n'ogamba kamira ensanafu speaker atutwalira ku bunkenke bwa kika kya waggulu nti nno abaka ba Parliament batyo okwogera kubaka bw'oyogera kati ŋŋanze bwe njogedde bino bagenda bimutwalira ne bwe ndiyimirira mu Parliament emirundi 10 ng'atudde wali tagenda kunzikiriza kwogera era mwe muve ku bino nti gundi takyayogera mu Parliament sebo mpuzi nga deputy speaker yaliwo naye nga speaker ono yaliwo waliwo bwe yasalawo nti abo teboogera ne wabaawo n'aboogera emirundi 10 asobola n'obabuuza nga batudde nti obadde tolina ky'ogambayo naye gwe omulala n'oyimirira emirundi 10 ne bw'oba olina right to speak nga ffe ba shadow ministers obeera ne right of reply buli minister wa gavumenti wakolaki wayogera agikumma ne bwogamba point of order oba point of procedure agikumma ate nga nkugamba point of order oginyimye omanyi otya oba wali wanninye nga njagala kumuloopa nti wuuna nsuna ngamba gwe tuula owulira nga baboggolera ababaka guyo sit down you nasana shut up biki gamba Parliament egenze kufa abaliko mu Parliament ziri endala obunkenke butuyitiriddeko maama speaker tetwagala bwagazi kukuyisaamu maaso naffe twagala nnyo okuwa ekitiibwa naye omanyi tuli bakulu n'abakulu nabadde mpulira faza kibi nga nnyonnyola bwana mukulu kyekitegeeza ekigambo bwana kya Luswayiri kitegeeza omunene boss nibaga bwana mukulu kitegeeza omukulu w'abakulu aba bonna abali wali bakulu kugundi ku parish baki bakulu naye kakati ono ye bwana w'abakulu mu bakulu mulimu omukulu ekyo kitegeeza nti nabali olina obbala ino we are also honorable members of Parliament ono right honorable member of speaker waffe because temusobola kubeera awo ku ruhaani ey'ekitiibwa nabbi Muhammad yagamba abasiraamu emirembe n'okusaasira kwa Katonda bibeereko ye nti buli we mutambula nemutero nga mususe mwomu nemutero nda mwakulembera sitani yabafugawo kati kyebava bagamba bananga babaka ba Parliament bonna bantu babitiibwa naye kati beerondemu obuki omukulembeze era kyova olaba munaffeffe tumulonda era twagala nnyo omuwa ekitiibwa kubanga sipiika bw'ataba na kitiibwa Parliament tesobola kubeera nnungi muba mugenda kuddawo muyo kubanga bannabyabufuzi otumanya omulimu gwaffe gwakaliro liro tetaga
power without control is powerless. Owamanya atali kafuga tabera na manyi gachi. And if you want authority, you learn to work under authority. Bobo yagala obukulu olina kuyiga okolera wansi wabachi wabakulu. Ebyo byonna tubimanyi era speaker tumuwa ekitiibwa. Naye naffe tumusaba naffe atandika tulabawo. In any case, lino tubimusabye n'obudde bugenze tubuzaayo akabanga katono. Tuyita mu bingi nnyo okujja okubeerawo mu paalamenti ng'ababaka ba paalamenti. Ekisooka omubaka wa paalamenti alina bakama b'abalonzi. Tulina bakama baffe abalonzi. Ba buyinza bye batuyisaamu bingi. Walirowooza nti bw'ogenda mu paalamenti w'ofune wakaki akalembereza. Okiraba? So, bino byonna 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 bwe twabigatta ne tugamba nti munnange omumpi waakoma waakwata ensoloso zeeruma atukoze eki? Atudde. Atudde. Ffe tetujja kgenda. In any case, n'abantu baffe abali eri eggulu abantu ba bulijjo abannuupu bagenze mu ofiisi zaffe ne babakwata ne babasiba mbu kubanga bagamba nti babadde bajja kwekalakaasa. Ordinary people eri eggulu. Mu Uganda mulimu ebyalo 70,000. Ne bwe twagala abantu batulabeko era tetusobola kugenda ku byalo 70,000. Ne paalamenti yeeno eyagala kubeera nga yaavu. Mu constitution mulimu ekigamba nti paalamenti ejja tuula ekole etteeka eriteekawo regional government. Zibeere ne regional councils oba regional parliament. Era constitution yagamba nti regional government sezo ziritandika okukola nga lumu July 2006. Omwaka gwa 2006. Kakati tuli mu mwaka gwa 2024. Emyaka emeka egiyiseewo? Emyaka 10. Emyaka 8. Egiyiseewo kumi na munaana. Emyaka 18 after nga paalamenti bagigambye teekawo regional government olage ne bwe zinaatambulanga. Okiwulidde? Olage n'engeri gye zinaatambulanga. Emyaka 18 egiyiseewo paalamenti teteekangawo regional government. Mu kifo ky'okuteekawo regional government ne regional parliaments ziteese ku bintu bya region ebyo. Kati nga bwe baagambye tugenda wali tuteese ku bintu bya region eno. Yo parliament ye yeefudde regional parliament. So nga ate kyateesebwako. Ffe ekifo ky'okutuula ne tukola etteeka eriteekawo regional government ne tuteekako ne regional parliament nga luno olukiiko lwa Buganda. Luno olukiiko lwa Western Uganda. Luno olukiiko lwa Eastern Uganda. Luno olukiiko lwa Northern Uganda. Era ne balondayo ne bannabyabufuzi abalala ne bagenda batuula mu nkiiko ezo. Bo ng'omulimu gwabwe kuteeseza region ezo. Olaba eno ne mu government balina ba regional ministers. Nti minister for Northern Uganda. Minister for Buganda. Minister for Western Affairs. Kakati abo ba minister be bali badde bagendera ddala ne mu nkiiko ezo okubeera ba lead of government businesses. Holide minister for Kampala kuba ne Kampala nayo region. So singa already ekifo ky'okuteekawo regional government ate ffe paalamenti yatambudde butambuzi egenda ebikolo. Omanyi twalina prefect. Prefect gwe twalina nga bamuyita Sebanaakitta. Sebanaakitta ne bamuwa obwedi boy. Kati Sebanaakitta olweggulo yayitanga abaana ku paledi n'abagamba abaana nti ye mugendeeka ne bagenda. Kati Sebanaakitta n'akwata olweyo n'ayera toyi n'amala n'alondalonda ebisaaniiko n'amala n'ayera ebibiina n'amala n'ayera effumbiro n'agenda ku ffumbiro n'akima amazzi. Ne bamugamba Sebanaakitta si bwe bakola. Bwe bakuwa obwedi boy olagira abaana ne bakola. Olidde ne kakati paalamenti ya Uganda ekifo ky'okuteekawo regional governments tuteekawo ne regional parliaments bulubeerera ziteese ku bizibu ebya region eyo n'emirimu engeri gye ziba gitambula kuba kati district zifuuse nnafu nnyo ku bwazo. District zo zokka nazokka emu ku emu zifuuse ki nafu nnyo. Decentralization yali mu kufa. Ekifo ky'ogenda tunyweza ekyo ate kakati ffe twegambye nti paalamenti tugende tuteeseeko ku byeggulu. Naye bwe munaagendayo ng'omukolo ennaku ssatu
bwe muna amaliriza nokulondola obulondozi bye mulese mukoze nekirala nga abantu bagamba tetusobola tula mu parliament ne tugamba nti olwaleero tugenda kutesa ku bya Northern Uganda eno week because lwaki nti nno buliwo botesa mu parliament waliwo ebitongole bingi nnyo byokolagana nabyo waliwo abakozi ba parliament waliwo ba ministers ne ministries bonno betaga neka kati muli gulu buli mukozi yenno wa government mu ministry ali Kampala mu mugambe permanent secretary linnya tukwetaga gulu kwegamba mutadde cost ne kubitongole bya government ebirala bye mutafuga atenga tewaliwo kye bayita special circumstances tewaliwo mbeera yonna yankizo eyaguddewo ne baga nti betutatuula gulu wano mu parliament tekikolaki tekisoboka olidde so bino ebintu ne tugamba omumpi waakoma waakwata tuyinza bannaffe obutabakyusa ne tugenda balaga obunaku bwavu bwaffe kituwe n'omukisa okunyonyola ensonga zino eri abantu era nze ndi mumativu nga ndi musanyufu nti obutagenda bwaffe bufudde ekintu kino ekiteesebwako baidawe senga kati mutuvumira wamu senga emboozi egamba nti babaka ba paalamenti bagenze kwewaki ssente kakati basobola obbireetamu ebyo bannange ebyo byebakola ebyokusiriwaza abantu blackmail mwe temwagala abantu ba Northern Uganda nga tegambye nti olukiiko n'olw'e Masaka kwe luli bagambye olw'e Masaka lwo tunaagenda nalwo tetujja kgenda olidde so kati ebyo byeboogera ebirala byalwali bwali bya bufuzi bino ebyobufuzi ebyokumeta enziro ebyekiferefere ebyokuwaayiriza ne mu byobufuzi byekintu kiramu tugambye nti let's demonstrate our disagreement with this arrangement through a boycott. Yenkola ya boycott, yenkola yemu ku nkola ezimanyiddwa across parliaments. Nti abantu ba walking out, ba staying away, nobo nabo bukiise. Nobutajja noku walking out nawo oba okiise. Naye nga okiise mu kuyita mu ku demonstrating about nze bw'otunuulira n'osoma kuba nanivel lens activist ababadde mu nsi muno ba Mahatma Gandhi ba Nelson Mandela ba Rosa Parks ba Martin Luther bakola bwe batyo naye olaba nti olwaleero Martin Luther bye yakolanga ebyo ebyokwekandaga ebyokuzira bye byavaamu Barack Obama okubeera pulezidenti wa America olwaleero bye bivuddemu Kamala Harris okubeera candidate abakyala baali tebalonda mu America boycotts okutuusa 1920 ng'abakyala tebakuba kalulu mu America abakazi ne bakola movements ez'okuteekawo boycotts nga bakayanira ekintu ekyo abaddugavu tebaalinga abatali bantu mulidde bayita mu boycotts abaddugavu e South Africa baalinga abatalina kantu Mandela yatula mukomera emyaka 27 era abantu ne bamusekerera ndi kati bw'otuula mukomera olwo n'agamba ye kambeereyo mukomera naye twagala ddembe ly'abaana b'abaddugavu olwaleero kati balwamafusa be bapurezidenti bamandera bafadda maybe ekinava mu kwekalakaasa kwaffe kuno kyekyokutereza paalamenti nga tugenda mu maaso kisobola olwaleero baatuwulidde tebakulimba nti tebaatuwulidde baatuwulidde era omuntu yenna omulala agamba temwali boyikooti nze wateles option zaabadde ki kwabadde genda ne tuwogganira wali ne tulwana eyo nayo option ne tugamba tujja genda wali tuwoggane tubalemesa okwogera olidde ne tugamba tugenda genda tuwabe mu kkooti ne kkooti yatugamba dda tekyeyingiza mirimu gya paalamenti emisango mingi gisaliddwa ne gamba paalamenti twawula obuyinza waliwo separation of ki of power so tetusobola gamba tugende mu kkooti olukiiko tuluteekeko injunction bana bano tebagenda ntwewozeeno mu kkooti kkooti yatubuulira dda tikwebyo ebikwatagana ku administration of parliament paalamenti yeetongola so ffe bwe twabala abalamu ng'eno ye option waliwo bannaffe abagamba tetwababuulira tulina shadow cabinet buli kibiina kya byabufuzi kirina memba muki mu shadow government bannaffe twatula mu shadow government ensonga neeyanjulwa nebabeerawo consultation ekintu kino ne kirangirirwa naye omanyi omuntu ng'anaayagala okweyawula ku banne afune bye yeekwasa tabulaayo bye yeekwasa era ne bwe twali bayise balisobodde okwekwasa ebiki ebirala nze nali mbaddeko awo wansi w'obukulembeze obulala oba bwa Nandala Mafabi
natandikira kubwogenga latigo nabubera mu emyezi munana nje namala mu parliament ya soka ningenda kubwananda la mafali ningenda kubwa wini chiza ningenda kubwa beti achani ningenda kubwa mpuga Matthias kati ndi kubwa senyoni ulinde ye madam teacher na ye buli mulundi wabera u grupu ya bantu abedima bwe babalonda ku cabinet nga balangirira nti tuganye bwe batabalonda nga bayomba lwaki temutulondezeza abo mba nabyabufuzi tebabulamu bwe babagamba mujje tugende nga bagamba olagirani bwe babagamba temugenda nga bagamba ffe tujjagenda balina ensonga zaabwe abamu bagule abalala balina natural staboni abalala balina waliwo munafu omu yatuwandiikidde ebbaluwa n'agamba bannange ndina mmwe mukulumwa okw'amaanyi nange ndabira ddala olukiiko luno terusaana naye bantaddeko wano kikookolo ewaffe mu mambuka kati bwe siibeerewo kijja kunkola bubi mu kalulu akakola ki akajja mumanye nti ndi wano naye omutima gukola ki omutima guli eyo ndi omutima ndi eno naye omutima gukola ki omubiri guli eno naye omutima guli eno eyo kakati n'oyo omukola ki omusaasira n'ogamba o bambi ono taganye buganyi era ye yatuwandiikidde n'atugamba bannange nno muli eyo naye no waliyo bannaffe abaleese ekiteeso naye omutima gwe bakireeteddemu muki mubi bazze mutima gwakusuula opposition n'essimu yange endalero mbadde njagala mbasomera ebbaluwa y'omubaka wa paalamenti eyo nga simwogedde mannya abantu bategeere nti abantu bannaffe abamu baabaddeyo eri naye ng'ate n'emitima tegikola ki tegiriiyo abalala bagenze kubanga bo beediima dda bava dda mu NUP olaba omwami nga amasannyalaze gaagala kulagawa mutugumiikirizeeko baseba abali online mutugumiikirizeeko batereeze amasannyalaze gano bagatereeze mu NUP mulimu abantu abalabika nti bali akanyama kasewazike omusajja yasituse n'agamba yenze lwanga MP w'enjeru ndi weni UP naye omulundi ogujja mu 2026 pulezidenti wange ye muwoozi olidde abo abantu bwe bati aba abusing abalonzi noddira abalonzi n'obafulira ddala abantu abasirusiru abatategeera nti abantu bakulonda ng'obagambye oli weni UP n'otuuka mu paalamenti eza bulijjo n'otayogera era naawe singa tebamugambye kweyanjula teyaliteesezza naye kati yeyanjula bannange yenze lwanga owa nuupu naye mu kisanja kya 2026 pulezidenti wange ye muwoozi gwayogerako munnamagye mu mateeka gwe batakkiriza kubeera mu byaki mu byabufuzi naye sipiika n'atamuluulinga even out of order kakati oyo akulimba ne bwe walituzizza olukiiko lw'aba MP bonna era yaligenze kubanga omutima omubiri tuli nagwo naye ye olwa yuda lwamukwata yabalyamudde olukwe abantu nga Bashir Kazibwe ekitebe kya nuupu kiri wali mu constituency ye naye talinnyanga nawo kakati oyo atasobola wadde ogendako ku ofiisi za NUP agamba atya nti NUP ne bwe walituuzizza olukiiko ne paapa n'alutuulamu yabadde alina ogenda eyo kubanga kati ye bamusigula naye obutaba bamazima nti bw'oba osaze ddiiro etteeka libadde liggamba nti langirira abaddemu bakubeko akalulu bateekewo by-election kale oba kyewakola abalonzi bo bakisiima okomewo mu paalamenti otule ku ludda omwoyo gwo gye gukola ki gye guli naye olw'okumanya nti nno gye baba bakoze abalonzi si be baba babatumye ky'ova olaba n'ageevaamu agambe nti bannange nze omutima gwakyuse kati sikyali weni UP kawempe wabeereyo by-election tulabe abantu oba bankomyawo wano ekyo ate takisobola kubanga mu paalamenti taliyo lwa bukiise aliyo lwa kusasulwa era leero n'omala ogamba nti bannange tugudde ku buzibu ababaka ba paalamenti si baakufuna musaala tabeerawo tasobolaga nti bannange neewaddeyo kampeerezeeyo omwezi tabeerawo so
basebo ne banyabo nze ndowoza kweye nsonga lwaki tetwagenze bwe tutyo nze nyabunyiza nnyo okulaba Oweekitiibwa Mpuuga ng'agamba ya Ssenyonyi wakoze bubi nnyo okugaana abantu okujja emirundi mwami Mpuuga gy'atukubiriza ne tuzira enkiiko sizibala muwendo naye yennyini abadde mu kisanja kye yali atuliidinzeeko tu boycott what a sitting si mulundi gumu ojjukira bwe yatumaze ebweru kumpi omwezi mulamba n'omusobyo nga tukaayana olw'okuba nti nno waliwo abantu abaali babuziddwawo tujjukira kakati ayinza atyogamba nti nno okwediima si nkola y'abategeevu ng'ate naye yennyini yennyini yagitukozesanga naye ajjukire nti ne bwe twafuluma paalamenti nga tuzize paalamenti entula za paalamenti olwa bannaffe olwa bannayuganda abaali babuziddwawo ne kusaaya kati abatalabikangako abo eva ojja balaba olaba ne ku mwana wa Katonda yennyini ku bantu 12 era yalinako Yuda ye Ssenyonyi abeera atya n'abantu 10 n'abulako 30 agamujeemere Yesu Kristo naye yalinako Yuda naye kaakati Ssenyonyi yabulwa aba opposition tuli 10 asatu gaagenze naye kwekyo ekikumi olinako aba DP nga president general waabwe atuula ku minister wa Museveni naye naye agamba wa opposition era bamubala kati bwe baba babala aba opposition abaagenze ne Mawuba mukolaki bamubala akena president wa UPC mukyala we minister mu government ya mwami ki Museveni abamu kubo aba UPC bakulira committees zaki committee ezirina okulirwa abenaalemu baazi bawabe bazikulira kakati abo ba opposition mu bigambo ne mu byaddala benaalemu okiwulidde bwanika wamugamba nkujje kakiiko n'akalemerako akatuddeko lwakuba abenaalemu baakamulemezaako gwe nova eno n'osoma nambeshe nti mwami bwanika nkujje kakiiko nga kifuwipo abenaalemu ne bakuba akalulu ne bagamba tumulekeko kakati bwanika chairpersoni wa kakiiko olw'okuba enaalemu yakamuwa enaalemu yawamba akakiiko k'opposition nekawa bwanika kakati ate bakamaabe batuula batya ate n'atagenda abagamba atya bamugamba kati ffe twakulemeza kakiiko nga Ssenyonyi akugobyeko kati jangu eno otulabe tutekewe era bwe yatuuse erinagamba nze leader wa opposition era ne speaker n'atandika mu addressing nga leader wa opposition so speaker manyi bulungi leader wa opposition engeri gyakolaki gyalondebwamu so bana abantu bana 30 nkugambye nti Yesu Kristo yalina abantu 12 Yesu Kristo mwana wa Katonda nitekwali mwakuvaako omuyuda n'amutunda 30 silver pieces ebitundu bya silver 30 kati ye Ssenyonyi atali mwana wa Katonda bwabeera n'ababaka 10 ne gamujeemera okyewuunya otya okyewuunya tokyewuunya so ebyo byaliwo olaba ne Museveni alina obuyinza obukukuba obukukomya obukolaki alina mufe 10 abamujeemera afe ne twogera na lwatu nti nze ndi waposition naye ne mwenaalemu mulimu be bayita ba Labour MPs so buli leader yenna alina okontendinga n'abantu bwe batyo there is no amount of persuasion gy'osobola okukola ku bantu abajeemu omuntu ye nga mujeemu nga ye ali anti-establishment nga ali anti-association buli kaseera alivaayo ne bwe gaba menvu bagateeka ku kibanyi kimu naye eriri makati ddala tebalijjayo nga lyo lyakonye katugende ku namba 2 eyensonga mbadde nsaba nkikomyawo so tukyeyongera n'okuzira boycott na zino enkiiko endala ezigenda ogenda maaso endala ennya era nazo tetujja genda njogera nze ndi ku cabinet nze minister wa internal affairs ne Masaka tetugenda kubaayo ne Hoima tetugenda kubaayo ne Mbale tetugenda kubaayo ne Mbalala tetugenda kubaayo bannaffe bagende mwetoloolo bagumale ekigendererwa kyabwe nakyo bali mu kuyisa bivulu nabadde nyumiza abantu nti
munsi ya Japan mwali mu bannabyabufuzi mu Second World War abakola ebintu ebyekigwenyufu ku America. Kakati olutalo bwe lwaggwa nga baswadde eri America bali babayita ba malawudazi, malawudazi beba raiders kwegamba abantu abagenda ne banyagulula kati bo kye bakola ne bateekawo ebinyumu ne bateekawo ogubinja gw'abayimbi n'abazinyi aba abasajja ne bayinya nabo ennyonyi ne bagenda nabo mu America ne batandika okweterula America nga bagenda bakubayo ebinyumu babatuukirira bannange tuzobabuuzaako mwe baffe ddala era politics asaana bweti kati ebivulu byabwe ebyo baali babiyita kabuki ekigambo kabuki kigambo kya Lujapani omanyi Olujapani lufaanana Oluganda bakiwandiikira ddala bwe batyo ne kakati kigambo kya Lumerika kabuki politics olw'okuba ebinyumu ebyo baabiyitanga biikabuki kati abamerika ne babigamba kabuki politics nti omuntu okumala okukolako ebikyamu n'akuleetera ebinyumu akusiriwaze mu political science bagiyita kabuki politics mu luzungu bagiyita grandstanding okuteekawo ekisiriwaza ebinyumu naye ng'obikka ku kibi ekiki ekinene oba posturing politics of posturing okwessaawo bandabe oyo yonna politics oyo ye politics atambulira wansi w'obwannakyemalira atambulira wansi wa bad governance atera nnyo okulabikira muze bayita failed states yes nti nno ebintu ebitaliimu makulu gavumenti byessaako amaki amakulu olwaleero laba nti nno Tanzania legacy eya Magufuli nono omukyala amaliriza ekisanja kya Magufuli agitutte maaso olwaleero yayimiriza emikolo gya independence n'agamba nti dola emitwalo ataano egibadde gigenda otegeka egibadde oba mitwalo ataano egya dola egibadde gigenda okutegeka emikolo gya independence gigende mu kuzimba dormitories kumaki ku masomero let me tell you tulaba ezo sente nti nobuli mubaka wa paalamenti officially bamuspendinzeko 1.6 million paalament ne bwe yali gambye nti banaye twagala kukolayo social corporate responsibility mu Northern Uganda you don't know ezo sente kale nga tugenze mu byakweraga era ffenna ne tugendera eyo kuba zino sente za paalament sagala gavumenti za kuzimba masomero wa ggulu then even ne bwe twali agadde ozispending eggulu would have spent it in a better way ne tugamba bannange nti paalament eweereza package ya sente bwe ziti zigende towards schools zigende towards this today Northern Uganda kye kitundu ekisingamu abantu abasinga obwavu mu Uganda obulwadde bwe bayita nodding disease buba yeze bwonoonye ekitundu kyabwe abaana babeerawo nga bakereketa ndusu n'okutuuka olwaleero teryamanyi bulwadde bwa nodding disease kwe buva mu nsi yonna buli mu Uganda omwana abeerawo n'anyeenya bw'atyo omutwe olunaku lwonna nga bw'akenenuka endusu ne basiriwala abaana tetumanyi oba emmundu ezaakubirwayo kwe kwava obutwa gwayonoona abaana b'abantu abantu bali eri omukyala MP eyavanga mu Northern Uganda Betty Anywa n'afuba okwanika obuzibu obulwadde obwo kye bukoze mu Northern Uganda n'atikka lumu abaana abo mu bbaasi n'abaleeta e Kampala baamukwatako nga muntu ne bamuwa obwa minisita kati yasirika ebyo yasirika naye n'okutuuka n'olwaleero paalamenti tegamba nti bannange twagala tuteekewo tupangise bannasayansi wabeerewo okubuuliriza obw'amaanyi nodding disease eva ku ki nodding syndrome eva ku ki era biki by'osobola okukola ogyewala ekirala abaana abo abalina obulwadde obwo tubakoze tutya tubalihabilitetinze tutya ogenda wano mu nsi z'abazungu omwana kasita bamuzaala ng'alina autism afuuka buvunaanyizibwa bwa gavumenti bamutwala mu home ne bamulabirira omuzadde n'agenda nga kulaba ku mwana we naye nga obuvunaanyizibwa obw'okumulabirira gavumenti ebumukoze eki ebumutikudde naye kati abazadde bali eyo babonaabona n'abaana batugambako nti waliwo akasowera kekakuluma nekabuleeta nti ne bwandi lwaki senga tekaluma dda abalala tulyawo mubuzibu teriyo amanyi kiki ekyajja nekireeta obulwadde obwo mu kitundu olidde kakati ebintu ng'ebyo tebyetaaga genda kutuula wali ggulu
tubimanyi ne mu parliament babitugamba buli lunaku olidde era kye twavudde tubuuza amabaati twaweereza amabaati muno mu Kalamoja ne gabibwa abagabba be baate abagenze nga bagamba baagala nnyo Kalamoja baagala nnyo Northern Uganda otuulayo okika twabaweereza embuzi ez'olulyo naye tezaagenda nayo parliament we yatuula okutesa ku nsonga ezo ne baagala nti musango guli mu kkooti tetujja kuzibita esaako n'okutuusa n'olwaleero byafiiraawo eyo ye parliament eyeetwala mu Northern Uganda olwaleero mu nkola eyakabucholi gwe mbagambye okulimba aba Northern Uganda nti banange tubaagala nnyo waliwo yagiyise kiguuma za politics kiguuma za politics naye nkugambye nti political science bakiyita kabuchi politics kakati njagala kwogera ku nsonga eno ndowooza kwe tugenda okumaliriza ekwata ku kiteeso eky'okulonda leader of opposition abantu bangi nnyo wano online bagamba yogera ne ku kiteeso kya lumu era waliwo akubuuziza nti asobola okuwaaba mwamirumu mu kkooti yes munnayuganda yenna kati asobola okuwaabira mwamirumu ne parliament kubanga parliament yamugrantinze leave yamukkiriza ndowooza bakuzzeemu yamukkiriza naye mpozi basobola omuga nti eteeka oli bamukkiriza genda kwebuuza ku bantu kati tebamanyi oba abantu banaamukkiriza oba tebanamukkiriza kizibu nnyo okumanya teeka ki kyagenda okuleeta naye naffe tuli mu kuyogera ne balooya kulaba oba waliwo nekkuba eddala lyesobola okukwata through courts of law kakati leader of opposition alondebwa atya naye nga tetunnatuuka kwalondebwa atya mutima ki ogumusaawo what is the spirit omanyi mu mateeka tebatunuulira tteeka batunuulira spirit what is the spirit mutima ki ogwaleetera abawandiika ssemateeka okuteekawo leader of opposition the leader of opposition represents a group that almost split the country otulira olida mugenda mu kalulu kobwa president awangudde n'afuuka president naye n'atawangudde naye ng'abadde namba bbiri ne wabaawo bannayuganda bangi ababa bamulonze mu nkola eya demokulasiya ow'ebibiina bagamba tufune omuntu anaatuusa eddoboozi bano lye baabuulira bannayuganda ne balyoka babawa ekifo ekyokubiri nti bw'oba ng'oli mu senior seke ng'ova mu primary ogenda mu senior bakugamba londako amasomero gy'oyagala osoma Emma n'ateekawo first choice Namiryango college n'ateekawo Namiryango ki college n'agenda nti second choice second choice n'eteekawo bishop bishop senior secondary school Mukono ebibuuzo we bidda bwe batamuwa Namiryango essomero eriddamu okubuuzibwa nti omuwa liberani bishop okujjako nga naye egambye nti nange simuwa ne balyoka bagenda ku ki St. Joseph Nagalama ye sadi ki choice naye emirundi egimu ffe betteeka ku sadi choice tuba tutuusa mu ki mukolo mu butuufu gano amasomero ganaabiri kw'oba olina erimu lyokola ki kakati spiriti y'emu eyegamba nti ekibiina ekiwangudde kibeera ne majority etwalwe obuyinza bwe bayita substantive power ekole gye bayita substantive government naye namba bbiri minority atwale obuyinza bwe bagamba obwa minority leader awangudde akulembere gavumenti abadde owookubiri akulemberwe abawanguddwa nga bino byonna biva mu kusalawo kwa bannayuganda ku lunaku lwe bakuba akalulu nawulidde lumu omanyi nawulira bagamba nti lumu oyo bwe yagenda osoma amateeka
teyasobola kugamaliriza genda fuka lawyer Jude. Nkyakyetegereza. Nemanyi nti amanyi ku mateeka. Nawulidde agamba papa bamulonda. Gundi bamulonda, lead opposition yani atalondwa. Ningamba yee naye nawe lumu. Abantu bava danga babba bibuzo oba ebitufu bimanyi naye nga webuzaabuza. Leader wa opposition bamulonda. Naye bana Uganda bonna be bamukola ki? Ku lunaku lwakalulu generation bana Uganda balonda government bidi. Balonda substantive government ruling party ne balonda ne alternative government. Kubanga ensi tekkiriza gye bayita vacuum. Bagamba nti singa bukya ku machanga kino tekiriiwo. Eno government nga kino ekintu tekirabye eno endala ekirabe. Ky'ova olaba ffe eno government erimu ne ba minister. Senyonyi takola bw'omu alimu ne baani ne ba minister. Nti nze ndi shadow internal affairs minister. Mwami Kayindo tafire kintu kyatalabye nze nkiraba ky'ova olaba bwe yabadde nga asirise ng'amakomera bagasazeeko amazzi nze navuddeyo ne nkola ki? Nenjogera bannayuganda bagamba tyowaayi gavumenti eri mu buyinza teryekobaana n'esirikira ebizibu tuteekewo endala egikuba mu ttooki tulyoke tukulemberwa obuki obulungi. That is the concept. Kakati mu bitundu ebirala kyalinga bwe kiti mu system gye bayita parliamentary system. Buli muntu yenna yenna yeesimbawo wadde neyeesimbye kuba president afunayo constituency neyeesimbawo. Kakati bwawangula najja nafuuka president. Naye bwatawangula nafuuka lead of opposition. Era ekyo kyaliwo wano mu Uganda ku mulembe gwa Kawanga Semwogerere. Kawanga Semwogerere yeesimbirawo ddala ku bwa president. Era ne mu parliament ye yali leader of ki? Opposition. Kubanga yali wakubiri mu kalulu kaki? Kakinaana. Naye kino wachitu olwalero Kyagulanyi ye yali badde atudde mu parliament nga leadinga opposition kino ekifo si kya Ssenyonyi kya Kyagulanyi. Naye olw'okuba Kyagulanyi si member wa parliament kye bava bamugamba nti londa anaatuula wali ku lulwo gwe yakwata ekifo ekyokubiri nga delegation. Delegate someone. Kyovola balina obuyinza omugamba okoze bulungi sigalawo. To meet his expectations zange vayo. Kati olwaliro bw'ogamba nti parliament etuula eryeronde. Bajja kukwata omuntu ng'akena alina b'emupi 11. Asobola okugenda n'akwatagana n'abadipi bali b'emupi 13. N'akwatagana n'owa jemu omu. N'akwatagana n'owa PPP omu. N'akwatagana ne bampuuga kubanga oli bamugyeko alina katiimu ke. Ne bagenda ne bagamba nti akalulu nti akena yakawangudde. Nga naawe bw'omanyi ebya Uganda ssente ne ziyita awo ne bagamba akena yakoze ki. Kakati n'oddira omuntu bannayuganda gwe eyagenda okwesimba atesimbanga nawo ku bwa president by the way tatambulangako na Uganda yonna. Okiraba? Wa UPC naye teyeesimbawo na ku bwa president tatambulangako na Uganda ki? Oba omuntu eyatambula Uganda yonna bana Uganda ne bamuwaayo obululu emitwalo ebiri. N'ojja n'omugamba nti kati gwe okuliro oludda lwabo abataalonda mu 7. Ono Ssenyonyi tayogerera si mukulembeze wa parliament si prefect. Bano baalumu bo bayagala kulowooza nti lead of opposition prefect waba MP nti mukulembeze w'ababaka ba opposition. Kyebalowooza nti bo balowooza nti leader wa opposition mukulembeze w'ababaka ba parliament abatudde ku ludda lwoki. Ekyo si kituufu. Ono mukulembeze wa banna Uganda abataalonda mwami Museveni. Era banna Uganda abo baamuwa obululu baawa mukama we yamuderigating obululu bumanyiddwa.
Oba chenjogera mchitegera. Mchitegera, madam teacher. Mkola, mkola, enyimpi nyimpi nze uzanze nga wenchitegede. Nti, singa parliamenti, yaliye sobola. Honorable Chagulani yandi badde mu kifeejo echali the opposition singa twali mu nkola singa mwa singa twali ne nkola egamba ti omuntu okwesimba kuba president akirizibwa ate ne yesimba lone nti Chagulani yali sobodde okwesimba kuba president mu kiseera kye kimunga yesimbye one kubwe mupibwa kya ddondo isti nga bwe chali ku mulembe gwa semwogerere era nnaku ezo twali twagala okuleeta ekiteeso nga tugamba nti ekigambo ky'okutuma nga lead of opposition kireeta entalo gwe batumye naye atuuka ekiseera ne yeeraba ng'omuki omunene twagala tuzzeewo etteeka erigamba nti buli presidential candidate abeerenga ne constituency nti bw'aba nga waakiri tawangudde bwa president awangule mu constituency ebiteeso ebyo ebirungi bye yali ayagala eggwanga abireete tubiteesezeeko wano mu parliament ne kakati bano baba tebaagala yabavuganya kujja kutuula ku mbitiibwa kyovola byeteeka tebaliagala tulikolechi tulirete kakati ate na kino ekitono in fact bano tebawamba senyonyi baagala kuwamba Chagulanyi tebayisaawo babaka ba parliament bayisaawo bana Uganda omuntu nga Chagulanyi yawangula regions eya Busoga neya Buganda the most densely populated region is in the country. Even nga tetunagenda na kuchiri nti obululu bamubabubbe. Ne bwe tugenda ne results sezaabwe zokka. Ogamba otya nti eddoboozi ly'omuntu oyo yafuna obululu obwo bwonna toyagala kuliwulira. Kyova olaba mwami Museveni bw'ayogera. Senyonyi yamwanukula. On behalf of Ugandans abatamulonda. Mwami Museveni si mubaka wa parliament. Aha, echi nacho chitu. Ono, shadow wa president. Era mu parliament omuntu amwenka na bamuita leader of government business. Olokuba mwami Museveni na ye talu. Olokuba mwami Museveni na ye tatula mu parliament. Alonda prime minister. Najja namutulira mu parliament nga leader of government business. Ne Chagulanyi olw'okuba tatula mu parliament alonda lead of opposition najja mutulira mu parliament ngo owokutuusa eddoboozi lye kati buli w'ogamba nti tulonde lead of opposition oba ogamba nti ne prime minister naye ababaka be NRM nabo batuule bagambe nti tugenda kulonda prime minister kubanga ye lead of government business yatukulembera ku side yaffe nga tuteesa na yecho kisobola okuba kye baagala okukola. Omanyi mwami Museveni bw'aba agenda jinja alangirira nti ngenda Masaka. Ekiteeso kino si kya opposition. Ekiteeso kino kya government. Basobola okuba baagala kuleeta mboozi ey'okulonda prime minister mu parliament. Kubanga mujjukire ennaku zino baagala kujjawo kulonda kwa president. Kati bagambe nti anti mulonda le leader of opposition ne leader of ne prime minister na yetu mulonde kubanga byonna kati batandikirawo omulundi guli bwe bali bagenda okuleeta ekiteeso ekyo kujjawe komo ku myaka gya president basoka mu maaso omusajja Kafeero najjagamba nti njagala bajjawe komo ku myaka gya balamuzi basokera ku balamuzi Ne batugulumbya nti abalamuzi mugambye banyukira ku myaka bwejiti twagala tujjewe komo ku myaka gya abalamuzi naye nga mbutuufu batandikiriza mboozi ya kujjawo komo ku myaka gya president bana abaleeta ekiteeso ekigamba nti baagala kutandika kulondera lead of opposition mu parliament bakulembedde bukulembezi abo abaleeta ekiteeso ekigamba nti twagala Uganda erondera omukulembeze w'eggwanga mu parliament. Nze ng'abadde wano mu Uganda ndaba mwami Museveni bw'abaaga bw'alanga nti enkya mu nninda ejjinja oteganga ku lw'e Masaka. Abagenze Masaka. Olidde? Mu kyokubiri singa aba Piero yu batu ukechi sera. Niba gena liba simba obe mupi. Niba baba funye obe mupi makumi asatu. Come here.
kankudire mu singa kibina kya muwozi Piero yu tekisimba wo president nene kisimba wo bemu kisimba ba MP ne chiweza bemu pia tano chagula nyine yesimba ku bwa president ne bamubba kubanga bo bakozesa bubi ne bamuwe kifo kya namba 2 bwe tutukira mu parliament ekibiina kya muwozi kye kiwangula ogwa lead of opposition kye kiwangula ngate kye kyasimbyewo president ngate so sabagezi tebateeka amaanyi muki mu president ne bateeka mu babaka era lineteeka tebalikolera nnyo leero balikolera bijja Sagala lumoli mbeba na Uganda nti okola teeka ligenda kukola kati kubanga principle ya mateeka okujjako okugweddalu kwa abantu abamu mu parliament kuba mukyalani tetewali kyatasobola kukola namulabako nga abagoba namuganza nti yamuvuma olid namulabanga abagoba zaake nti yamuvumidde mu social media ne koti negama mumuzeko kuwa komishona naagana so tewaliwo kyatasobola kukola asobola nayo okwagala okukozesa omukisa guno okwewonya ssenyonyi amutadde ku bunkenke but beyond that ebyobufuzi ebikulu ebirala ebiri munda etteeka terikola retrospectively bwe waba aweteeka nga ligamba nti leader wa opposition bamu appointinga leero ne tukola etteeka erigamba nti bamulonda gwe tovaako nzaliko sivaako nzali current mba sivaako kati katugambe singa bagamba nti okukola olwaleero ne bagamba nti omuntu bwabbe enkoko asibwa mayisa naye nga nze nabbe enkoko juzi nga bagamba nti osibwa omwaka gumu ne bwe baba kkooti tennansalira nze bannamulira muliri etteeka ekkadde already baakulamula bagamba nti ye enkoko yagibba mmeka ti yagibba nga 5 ate lineteeka liyisa 3 kkooti ne bweba tennansalira ennamulira muliri ekkadde kino kyagendererwa nti abantu baali kutenga bannaabwe ne balyoka bawandiika amateeka yes ng'omuntu amala kulaba ng'ozizza omusango n'alyoka akukolera etteeka erikubonereza nakusalira so mu nkola y'amateeka olwaleero ne bwoyisa etteeka nti lead of opposition alondebwa parliament ssenyonyi tavaako kubanga mwe mugenzo kiyisa ng'olwedde etteeka limukkiriza nga yalonderwa mu tteeka ettuufu so it cannot work retrospectively okujjako nga bagenda kukola bya kifere kati n'olwekyo lwaki baliyisa lwaki balireeta lwaki balirese without notice nti beetegekera bya maaso bakijje wano e Kampala bagende bakikolera eri era tebalonze muntu w'eggulu balonze we Buganda agenda we mukire bunyolonga atalidda ki talidda Buganda bagambye rumu we tikeri neteka ne rumu mumutegera rumu ye legal advisor ku komiti ya Mau ya DP executive ya Mau rumu ya legal advisor executive komiti ya DP Lumu ye legal advisor njijukira bwe nateeka wobi nebyokulwanyisa badi DP Lumu ye yabaga n'ekiteeso ekyangoba kuba vice president bwa DP Lumu ono bwe yali asaba akalulu yagamba nga abantu nti mundabira wano wansi nkumbi naye waggulu ki manvuuli era nakwatagana n'omusajja eyali yeesimbyewo ku kaadi ya NUP n'amuviiramu nebamuleka era n'ekifaananyi kye yatimba ku kkubo ku bipande bye nga yeetikidde akakofiira akamyufu ng'agamba abantu b'ewaabwe nti nze ndi wa DP well
na ye mbuntu mumutima gonna gonna amagezi gange n'okwagala kwange byonna biri nani na Kyagulanyi lumono tamanyikiddwa mu babaka ba parliament baleta biteeso nhoga nti banna musajja oyo bannange era bulijjo mulesi wa biteeso abaddenga ka ana mumbadde mumumanyi ane mwali muulideko ku MP ku lumu kubya Ifris yateesa ki nze lumumba desi gwega kubya okubuza awo abantu yateesa atya atalina kyonno nga bamuteeka ne ku CBS okwabeerako buli lwakuna nere ddoboozi likyavumbeera tamanyi kwesa muzinda muulidde lawyer ye nga bwe yawoza musango ki Musango gw'amaanyi guli kika lawyer munaffe namboze munnamawulire omuwulira ku ziredi nga bwe yawoza musango ki saagala munyoomoola naye njagadde oli yaŋŋambye lumu yaani mbaka w'emiti ya Nasausi yajira ku kaadi ya DP mu DP akolanga liga advisor naye yakwatagana ne candidate wa NUP abatabagala bagamba nti yamuwa ssente n'avaamu ye n'asobola okubanga ye opposition yasigalamu oli yavaamu nga nomination zimaze n'okolaki n'okugwa nga NUP tekyalina mukisa kulondawo candidate muki mulala kakati naye n'atugumya nnyo nti wansi nkumbi waggulu ki manvuuli ye yagenze gulu naye nkulayirira lumu ekiteeso kyateesa kisibuka mu ssemateeka kikwata kawaayiro nnamba emu akasemateeka akagamba nti obuyinza bw'abantu era bajja bukozesanga nga bayise mu bakulembeze be beerondedde nti abangi bajja kutwalanga gavumenti naye n'abatono bawulizibwe mwami lumu na kino njagala kikubuuza bwetu wagambye nti buli alina ekifo ateekwa okulondebwa bwe tunaamala okulonda leader of opposition ate ba shadow ministers nabo tunaabakubaka akalulu kubanga kati ate bakiyamaani ba committee kubanga waliwo ze bayita accountability committees committees ezirondoola okulaba ensaasaanya y'omuwoomusolo nazo zirondebwa leader of opposition with delegation from that zirondebwa eri Kyagulanyi nga najja nga ayita mu leader of opposition nazanjula n'abo bakuba kwa kalulu kubanga ye ebifo ebirimu baayagala byo teyabyogeddeko lumu bwe tulonda leader of opposition ate commissioner kuba ate ye commissioner prefect obutafaanana na leader of opposition ye commissioner abeerawo ku lukiiko lufugaki parliament bitukwatako era edda twabeeronderanga lwaki ekyo tewakitaddemu nti ne commissioner tumulonde awo nze Kyagulanyi ng'atudde n'obukulembeze bwa NUP be bannonda okubeera shadow minister wa internal affairs kakati nange munankubako kalulu oba ono leader of opposition mugenda muwa obuyinza nti bw'anaamalanga yo okuwangula ye neyeerondera gavumenti era bw'anaatandika okulonda gavumenti ye tunaamekinga sure tutya nti agenda kuddira abantu abatuufu babeere nga be batunuulidde ministries kubanga omanyi yavudde mu kibiina ky'abantu 13 oba 10 oba wa PPP aliyogu mu paalamenti katuteebereze gwe balonze kakati n'atukolonda abaminisita n'agamba UPC eno yampisaamu nnyo n'akwate 13 aba UPC n'abawa obwa shadow minister naddira ne 12 aba DP nabo bannange bampagira nnyo n'abawa obwaki obwa minisita oba shadow minister baba bafuukira nadde ekibiina ekikutte ekyokubiri nawulidde kyona ekiviiramu awo naye kakati katugambe bwe tuti ani yabagamba nti ffe tugenda kubeera ku opposition paka
Omanyi waliwo musajja omu bamuyita nga batalinga ya. Yabera leader wa opposition ne yefulira mukama we Benny Kiwanuka. Olaba story ya mpuga. Yeddamu bwezi. Batalinga ya. Benny Kiwanuka amulonda agenda abere leader wa opposition. Atuka mu parliament akwatagana ne Milton Obote. Dipi kumpi ababaka bonna bonno balina ne teke libakirizo sale diro bonna basale diro badda ku ludda lwaki lwa government kumpi opposition bajiwa yasigalaka abantu balunguba nolide opposition kumpi yona bajiwa niye batalinga ya yalabire nnaku ku mulembe gwo bote waliwo msaji omulala yakole teka detention without trial ntino government esobola okusanga we kusanze ne kukwata ne bakusiba nga towozeza kasita minister asaininga ne munnange muteeka eryo bamukwatiramu lyennyini lyennyini ne bamusibiramu amini ye yamuta nga awambye oboti amini ye yamuta nga awambye ani oboti muteeka lye Mbabazi yakola waneteeka erya public management bill erigana abantu okuba enkungaana nga polisi tebawadde lukusa waitambale ne yeesobola yagenda avuganya obwa pulezidenti ne batandika omukwata n'okumucunya muteeka lyerimu ani abagambye nti yo nuupu buli nnaku yeneebeera nga yakubiri nti kati gye mukunkumula omukono mu kipya bwe twali mu palamenti eri eyaggwa waliwo olunaku lumu nandala mafaabi nga ye leader wa opposition yafubutuka eyo nagoba shadow cabinet yonna naji shaking naji sula wali waliwe byamunyiza owachitibwa Ssegona Lubega ne batula ne baba geteka erigama nti leader wa opposition tumulondenga buki bulonzi kubanga tukoya ba FDC okujjango tukola ki otujogereza njagala nkutegeeze nitutula naye nitumunyonyola nitumugamba kibi nnyo okukolera etteeka nga olikoledde bantu enkyawe bunaakeera nga ffe tufuusa abangi gwani agambye nti ffe tetulina busobozi ffe kufuuka baki bangi n'atuwuliriza etteeka n'alikola ki n'alijjayo singa teyalijjayo mpuuga teyalibaddeko leader wa opposition kubanga oba oli awo teyali wangudde kaki kalulu so olero osobola okukola etteeka lumu ne bukyanga enkya mwabadipite mulinawo ndowooza yonna nti mujja kuva mu bwakisembi mufuukeko bannamba waakiri bbiri ekirala mpu lumu bw'aba ayagala nnyo okulonda waliwo omuntu gwe bayita chief whip owekibiina nti ono ye chief wa whip waffe buli BMP babeera n'omuntu abakulembera buli kibiina kirina chief whip owa DP bamulondera ku kitebe so nga ne constitution ya DP egamba nti DP parliamentary group yeneetulanga omukola ki omulonda DP parliamentary group ebeeramu ababaka ba parliament bonna abeesimbawo abaawangula n'abataakola ki n'abataawangula kasita gwe DP okuwa kaadi you qualify era bwe baba batuula okulonda n'akulira aba DP mu parliament olina okuyitibwa naawe n'okuba akaki eyo tebakikolangako batuula wali mawu n'alonda against the party constitution lumu obadde legal adviser wa DP lwaki ekyokuba nti nno leader opposition alonderwa mu parliament temwakisooka mu constitution ya DP kubanze constitution ya DP njimanyi egamba nti DP bweneebeeranga mu buyinza president general w'ekibiina yanaabanga presidential candidate bwana awangulanga ajja sigalanga nga ye president w'ekibiina ate nga ye president w'eggwanga
Bwata wangulenga dipi parlamentary group eja tulanga eronde kuba MP ba dipi aba wangude eronde ko leader of opposition eronde ko bulansi wachacho te yachijayo ne waganti a dipi iyo bwene banga ye wangu ye badde number 2 mu parliament bana ababaka abatula mu parliament bana erondanga mu omukubona afuka leader of opposition because the constitution yaliyo kumpi nerumu okuchusa ya parliament iyo baya dipi. So this is the person nte chiteso chenyini chaleteddwa mu bad faith ekisoka boba lowoza nti NUP ejjo kubanga namba 2 ekyokubiri balina possibility nti basobola okuyingizaawo ekibiina ne bakiwa obwa namba 2 naye nga tekyabadde na presidential candidate. We suspect nti bali mu kukolera PLU kubo mutabani mwami Museveni abere president nga mutabani we yalonda nanti kati yabafuse ekibiina ekibiina kye nga mwe muva leader ki of opposition oba sicho eranga na kino kituufu nnyo bakola kubo lya kulonda prime minister kati bagala kutuyigiriza nti abakulembeze basobola olonderwa wa mpalame batwala buyinza bw'abantu kubanga we bakujja ko obuyinza obulonda namba 2 deni basobola nokujja ko obuyinza obulonda namba ki namba emu n'olwekyo ekiteeso kino kyo mu bwakyo bwonna either way kibi ne bw'oba olonda kujjako ssennyonyi kati mu bumenyi bw'amateeka tokole teeka lidde kadda nyuma bw'oba ogamba nti oyagala kujjako ssennyonyi oba ogenda kumenya principle ya retrospectivity tokola teeka likola kaddaki naye paalamenti ekkirizibwa okujjawo eyo crossing amateeka gagamba paalamenti esobola okuyisa etteeka negamba nti bannange wewawe etteeka lino tuliyisiza leero naye litandika okukola era kakati bwe muliyisa pulezidenti n'alisayininga nga mukyala nita agamba nti litandikirewo liri ebyemabega by'okulembeddeko teri aganye naye kati going forward toli kubanga etteeka weriri pulezidenti minister bagamba the minister shall appoint a date when the law shall start working ngagamba etteeka lino litandika okukola 2025 at a very crucial moment we tulina okutereereza amateeka g'ebyokulonda n'okulaba eggwanga bwe liyita mu kulonda bo bano nga batandika tulwanya ntalo zaaki era naawe bakulimba empuuga nti nno tugenda kukola etteeka tukuzzeeko banange oba oyagadde otya obukulembeze ffe tetujja nko mu paalamenti kuba baliida b'opposition nze bwe banjijja kubwa chairpersoni bw'akakiiko ne bwampa obwa shadow minister nagamba bugambi mukama wange nti kale because primarily nagenda kubeera mubaka w'abantu baaki be mukono era nkiri ekyo kyenfiiririra bw'okikwatako nkutta okukinga obako naye bino ebirala nyongereza kubanga ffena tetusobola kubeera ate ffena tusobola ffena tusobola okubeera abaliida b'opposition ebisaanizo tubirina naye ffena tetusobola kubeera watuuka ekiseera n'ogamba nti kale munange kabeere ssenyonyi asobola okuba nsinga obuto naye ne Barack Obama yasooka Trump okubeera president nange osanga ndifuna omukisa ogwange yo banze ndi bana lead of government business nga tuvudde ne mu opposition nga twambadde engule so ekyo basobola okikola ne bali papya kuba nalabye speaker nga bali anjula nga bwe yeebaza thank you n'okuba nti nno balireese wakati mu bumenyi bw'amateeka teririiko notisi teririiko ki olaba mu special interest kale katugambe nti etteeka lino lizze kubawonya ssennyonyi but is that all kati gw'ogenda kubeera awo ng'okutta obwa leader owa opposition naye ng'olinga omubbi kuba nawulidde bateekamu nti twagala tuteerewo leader of opposition ssente nga naye agenda eyo mu bantu n'agaba mbu ng'asobola okgenda awantu n'agamba awo wabeerewo essomero n'olwekyo leader of opposition baagala kumwewagguza ye waggulira eddala ave ku kibiina kye abeere independent
nga kino bakikola basobola okukola bwe bati nga bagenda likola etteeka lino bajjawo retrospective clause bagambe nti etteeka lino lijjatandikirawo okukola ne parliament yenu bagamba buli parliament enekoleranga amateeka gaayo ffe lino litandika kukola bwe liti nga bwe bali shameless ne baleeta katugambe ne babuwampuuga ne batandika omuwa ssente n'agenda atandika okwetoloola nga bwakuba campaign n'olwekyo asobole okujja yesimbewo ku bwa president kubanga they are dying okufuna presidential candidate omulala mu Buganda wano opposition. Opposition. Kyagulanyi engeri gye yabawangulamu mu bitundu bino nakati bakyagi ekyabatiisa so bali mu kukumamu bantu baffe muki muliro kubanga waliwo enjawulo wakati w'okuwagira n'okuwaga waliwo omukuffe gwe bawaga so eryekkubo limu eryokubiri in the long term libayamba okutandika okumanyiza abantu nti abakulu balonderwa mu parliament ekyokusatu in the longer term basobola okufuna ekibiina kyabwe ekya PLU nekifuuka nga kyekirina n'opposition leadership ne babeera mu buyinza through NRM ne babeera ne mu opposition through PLU kubanga sente zetubatwalako zibaluma zino sente NUPZF na bilioni 5 ne tugule motoka za mobilization ne tugula offices ne tugena ne tutereze kibina zibaluma nnyo bala bazigenda basula so kati bazinonye atenga ziri mateka bazinonye zibaluma kaka luluka 2026 je bali bakabadda okujjako nga bana Uganda mwe mugenda okabasuza kati baagala baddire ku babaka bisatu bye balina bina batolereko muwozi nkaaga mupiero yu naye ye nga teyeesimbyewo ku bwa president bajje beeronde ku bwa leader bwa opposition ng'etteeka lumu yalirese jambo sana mwami rumu naye simanyi yo muganda gwe bali bakozeseza kulyamu nsi eno lukwe abimaliriza bulungi lumu mwanyinaze nkubuulira Let's go to Lave. Tugenda mu Bible. Yuda yafa Yesu tebanna mukomerera. Okimanyi ekyo? Yuda yeteekamu omuguwa nga Yesu gwe yaliddemu olukwe tebanna mukolaki? Waliwo omusajja ono eyazimba akadaala bawanike gwe bayita Haman yali Katikkiro n'azimba akadaala bawanikeko Moloddekaayi gwe bakawanikako. Abawaayo ba Danieli baabattanga ba Danieli tebannafa simanyi yo omuntu wadde mu Bayibuli yali alidde mu bantu lukwe n'abeerawo n'awangula n'alya ku ntuuyo z'okulya mu nsi olukwe seriyo that you betrayed the people nti wapanga because bano baagala kyekyokumalirira okubba obwa pulezidenti ne gavumenti ya 2026 ekyo kyo bakimaze kakati bagize kubba n'ekifo ekya namba 2 ekyo kifo kya shadow nakyo baze ne shadow gavumenti nayo baze bagibbe mu kizikiza era nga gwe bakwasizza omulimu ogwo olwaleero omusajja eyaleeta ekiteeso kyatogikwatako majezi baamuwa bwa minisita bwa local government ne mu parliament tajjawo yali nga munyankole yali tasobola kuddayo wadde waabwe kusaba kalulu lumu majezi yasobola busobozi kufuna bwa minisita naye teyaddayo waabwe kusaba kaki kalulu era takyali MP ali state minister ali minister wa local government kakati mpozi nga lumu ogenda kubeera minister wa local nga kati omanya abantu bannaffe batandika bwe bati nga agenda mu NRM jukira nti aba DP balina endagaano ne Museveni egamba nti mwami Museveni agenda bawa obwa minister obulimu mawu abeweyo n'obwa minister of state ndowooza lumu kyakolerera nti abaweeyo n'obwa chairpersoni bwa komiti ndowooza baganda bange balulume ze batunuulidde ebyo bagenda kutuukiriza ndagaano yaabwe nti bagenda bawaayo komiti
bagenda bawayo bwa state minister of state na yecho gama mbu bajja kudda mu bantu adeye miti yana era na runa afulinge mbu waguru manvuli wansi nkumbi tebyo bikomye na yenkubulira simanyi yo muntu yali apangide muntu na amuleka yi ndaba nnyo mu Bible buli apanga yasoko kulibwao nga nego yabadde akipangira tannakola ki tannavao olide so ekintu kino nkugambye tuddayo nga nkimaliza one yes these people have capacity to chase out senyonyi kubanga bali shameless bajja kukola cross eja retrospectivity kubanga mchalanite senyonyi amfukide chili person has become person bwe bali batandika ebya zake batandika nga abasaga babulide ne mu 70 bana abaana bafuna sente mpitirivu ofisi ya leader.